Nze Daudi Ssegulaani Mutyaba jjembe lya mbwa n'emyaka 65 kiyamba nze okuba nti bwe mbanga emeddwa nyinza obutalumbwa bulwadde mu mbeera nga abatali bageme bwe bafaanana. Kwegemesa tteeka kubanga bwe bulamu obuyinza okutukuuma nga bwe tuli tetulumbwa bulwadde. Nkubiriza abantu bonna kujja mild may beegemese kubanga services weziri za bwereere. Jjojjulya mu busuulwa kamwa kabi. Emyaka gyange ndi 73. Njagala okubeera omuntu omulamu. Oba manyi singa COVID-19 ankwatako n'emyaka gyange gye nnina ate bungoya nnyo buyinza n'okuntwala. N'olwekyo mbudde nsalawo nti gye nfuna edoozi eyo enyambeko mu mubiri gwange. Nze Kiweewa Buruhani. Nazaalibwa 1957 k'ekyo kibanga mu 64. Bwe bangema obulundi ogwasooka sirina kizibu kyonna kye nafuna. Era n'olwaleero bangemye sinnafuna okantu konna kakyuse mu mubiri gwange. Abantu bonna abakwasa ekyo nti oba bagetuleetedde gaddagalafu basaba bajje beegemye. My name is Batala Joseph from Mild May Institute of Health Sciences doing medical laboratory technology. I was vaccinated today. It will reduce the effects of COVID-19. No matter the fact that we cannot say 100% I will be safe, so I need to ensure that I still maintain the healthy procedures. And regards death, when I am vaccinated, it helps me reduce such effects. As Mild May Uganda, we are very grateful to Mr. John Stanley for walking round the walls of Chester and other well-wishers to fundraise to give us a generous contribution towards our vaccination efforts. We are really grateful and appreciative of those efforts. We thank him that at his age, he was able to walk round the walls 90 times. He has contributing to saving 10 times more lives than that through the vaccination efforts. We are grateful to Mild May UK, who have also continued to work with us in our effort to save lives.